ba mikwano mugamba mutya obulamu bugamba kye kansubi nti everyone is fine ya kansubi nti buli muntu yenna ali fine facebook yange yali yakyankalana n'olwaleero ngizizaawo ngoyina nga tonaba kusubscribinga ku youtube waliyo videos nyingi zembadde nteekayo genda ku youtube osubscribinga olikinge okomentinge ngenda kuba mbaddamu ba mikwano olwaleero ngenda kwogera ku maanyi g'omusulo the power of the early morning urine omusulo gw'okumakya gulina mugaso ki today kyenze okwogerako omusulo gw'okumakya oba gw'omusulo gwo ng'omuntu omusulo gwo ogw'okumakya mugaso ki kye gukolera kyengenda okwogerako olwaleero ba sweetheart kakati before nga sinnakola ekyo kyonna njaga kusooka nebaza buli muntu yenna yagenza ku youtube channel yange na subscribinga na likinga na commentinga bambi mwe balinyo ba mikwano munzizaamu amaanyi nze sigenda kukoowa kubasomesa lwansonga nti nammwe b'ensomesa mwagala Christine nkutumiddeko mukwano Mire Harriet bambi bangi mwebale nnyo mwebalire ddala munzizaamu amaanyi muvayo ne muŋŋa nti ebintu bye mbakoledde bibakoledde pase mwenna ne bye neerabidde musigale nga mukozesa ebintu ebyo bigenda kubakolera before nga sinnagenda ku vidiyo njagala kusooka kuddamu comments za mikwano gyange eri emu oba bbiri ze nnafunyeeko omu yambuuzizza singa emimwa gino middugavu Man, sometimes ifa abakazi tuli used nnyo okukozesa lipstick. Lipstick agubya emimwa n'obanga omufuuyi w'emmindi. Bw'obanga emimwa gyo middugavu nnyo kuba nange gyange gyali middugavu. Nze nali nkozesa nnyo lipstick. Naye ekintu ky'olina okukozesa bw'obanga olina vaseline mukozese muteeke ku mimwa gyo. Emimwa gyo giba nga gibadde gikalaakala. Teeka ku mimwa gyo vaseline oba Johnson oil ojja kuba bulungi ojja kutereera oba otegeera bulungi bw'oba nga tolina Johnson oil okozesa vaseline ojja kuba otereera bulungi nzize kukya infection nina mukwano gwange yaza n'ambuuza bwe mba sirina crops ki kye nyinza okukozesa mukwano ebintu bingi ebiyinza okuwonya ng'obiyina mu nnyumba naye nga tomanyi nti bisobola okuwonya kozesa katungulu cumu gwe nga wansi wakusiiwa ng'olina infection kwata katungulu cumu musale muyubule akakuta mufumitemu obutulituli bw'oba ogenda kwebaka musonseke wansiiwo ojja kubeera fine kati kanzire ku gundi ku the power of the morning urine gwe wenna wenna nga sikiini yo ekumazeeko emirembe ng'olina embalabi keera ku makya genda mu kinaabiro omusulo gw'okeera okufuka kwatayo bw'oti gyayo omusulo gwe guti naba mu feesi yo ojja kuba bulungi era ojja kutereera na buli kimu kyonna kyonna ekikusumba ojja kuba bulungi tolina ky'ogenda kubeera oba muntegeera bulungi bw'oba ng'olina ekyokulya ky'olya ng'okyekengera oba ne bakuwa obutwa n'omanya nti ntidde obutwa olubuto lukuluma nnyonyonyonyo owulira embeera eteteredde owulira okyankalanye fuka omusulo gwo gunywe ogenda kusesema ogenda kuddukana awo ojja kumanya nti bakuwadde obutwa oba muntegedde bulungi bw'oba ng'olina ebirwadde ebikusumbuwa bino like bakusindikira ebintu bikumazeeko emirembe kwata omusulo gwo nga mutono guteeke mu bbaafu gusabire teekamu amazzi weeyiire omubiri gwonna maidia buli kizibu kyonna ekikubaddeko kigenda kuvaako niwe baba baana bo nga balina olutwe kozesa omusulo ojja kufuna emirembe mu bulamu bwo yes kuki abaana ng'olina abaana ng'olaba abaana bo tebateredde inboxi nga nja kunnyonnyola obudde bwe nnina butono njagala nkozesa obudde buneeno sakidati nti mbannyonnyola ekintu kino mukole ki mukitegeere kyona abatotegedde inboxi nga nja kuddamu bulungi era nja kunnyonnyola
oba muntegedde bulungi. Gwe ng'olina omwami wo, emirimu tegitambula, inboxinga, nja kulaga engeri gy'ogenda okozesaamu omusulo ogwo. Kale ba mikwano mbeere bulungi mweraba.